until Biden's win. Until Biden's win is certified, the US remains vulnerable. Tipakanga okuwangula kwa Biden kuwebedwa certificate America ekyasobola okuvaamu ekyabikaawo. Era omukulu ono David Ignatius abadde nga ennyingo ya information Pentagon ne CIA bwe baba baagala okulikinga information mu public babiwooyo David Ignatius bwe babbirako n'alipotinga. Era addamu n'atuwandiikira wetusoma mu Washington Post. David Ignatius n'agamba the United States will be in the danger zone until the formal certification of Joe Biden's victory on January 6th, because potential domestic and foreign turmoil could give President Trump an excuse to cling to power. Ntingagamba eggwanga lya America lijja kuba mu buzibu, mu zoni ya buzibu, paka mu mateeka Joe Biden akaluluke banamuwa certificate nga 6 January leero 29 wasigadde ennaku 8 Biden bamuwe certificate okakasa nti ddala wali akalulu. Nagamba kubanga ewaka wayinza okuba potential domestic and foreign turmoil, akazibu akayinza okugwawo ewaka oba neebunaalira kawa President Trump excuse n'asigala ku bukulembeze. Nga January 6 Congress ya America erina okubanga ekola formal count babale ddala obululu oba electoral colleges oba Biden gwe yawangula n'obululu 306 Trump ng'alina 232. Era olumala basatisfyinge bamuwe certificate eya elections bamugambe nga gwe wawangula akalulu nga president wa America ku certificate awo aba alinze kulayira. Trump n'asaba ba Republican banne mu House, Congress ne Senate process eno bagikyankalanye. Era n'atakoma okwo n'asamoninga abawagizi be babeere nga beenyiga ku street. Abawagizi ba Trump bayingire ku street za Washington ku lunaku lwe lumu. Era n'abagamba bakole kye bayita the big protest in DC on January 6th. N'atweetinga ku account, be there, it will be wild. Okitegeera, Trump, the president of America, are inciting a violence. Abantu beyiwe ku street bagise the big protest in DC on January 6th. Be there, it will be wild. Abantu be abawagizi abamulonda abayita bayingire ku street begugunge erya COVID tonyumya. Be basingo banayo mu America bafa ku namba nyingi naye bagamba tonyumya. Beyiwe ku street ku lunaku lwennyini lwe bali mu kubala. Congress etekingibwe over abantu jukira amagye ga America tegalinyawo wali eri mu DC, White House tegalinyawo, ku Capitol Hill. Kati abantu this time nkola oba yebuze ku genoti bahabulwa parliament bazirumba batya waba yagala kugirumba. Akalulu akayise ababaka bakubibwe ajje yebuze ku tibihabulwa obuzibu siba mukwano kati no yandize n'amwebuzaako bakikola batya. Trump abayise bayingire begaga results zonna baziryewo, ababaka baba bakubibwe kibeere kya tabu kya kavuyo. Kati ngagamba singa wabaawo okulwanagana okw'amaanyi, kasita wabaawo okulwanagana ku streets eza capital ya US, kino kiwa Trump n'ekyokwekwasa. Era bwe yeekwasa invokinga gye bayita the Insurrection Act. The Insurrection Act wajinvokinga n'agiteekawo era immobilizing okuyita amagye. He brings the military. Bubi nnyo. Kati awo kikulaga ne ku Trump okupaajinga abakulembeze ba civilian aba Pentagon bonna n'abasalaasalawo n'abajjawo na installingawo cable eyabali ba royal system be
kikulaga Trump kabala. Acting Secretary of Defense Mike Esper yamusaakinga lwaki yalwawo okusupportinga ekyo kukozesa amagye okustrikinga eggwanga erya Iran. Era n'ekyo kuvaayo publicly n'awakanya proposal za Trump invoking eyo Insurrection Act ey'okudeployinga regular armed troops ku streets ez'eggwanga erya America mu biseera ewaaliwo okwegugunga kwa kuwakanya police sama ewedde olw'okutta abantu kikubirire naddala abaddugavu. Week eri final eya Trump eyinza okubatinda bokisi olw'obuzibu obulala obuli obusukka mawanga. Era Ignatius ali mu kututegeeza ng'ategeeza ku rocket attacks ezibadde nga zikuba embassy ya America mu Baghdad mu Green Zone. Trump yatweetinga n'agamba abazikasuka tubategedde ba Iran era tugenda kukola retaliation okuba eggwanga erya Iran. Tetujja kwerabira nga 3 June tuba tuweza omwaka mulamba okuva drone ya America kuya assassinatinga Commander Qasim Suleiman, General Commander Qasim Suleiman, netirako ne Commander waba liba militia mu Iraq Abu Muhandis al-Muhandis nga 3 January. Ate aba Iranians bagamba baba balina okwesasuza, balina okumujjukira. Trump ono awabatatuuse kuwa abaterrorist sente nga America bwekola on his own way. Abagambe munyambe munkubira embase ya America eyo muje kubenga mukasuka roketi bweziti afune wore wekwasa okulumba Iran. Awa basigala mu ntebe. Era mu mazima kiri nti America eri mu escalating military threats zaayo against Iran. Tulabe mabegaawo America yasindika nuclear powered submarine USS Georgia nga eri armed ne cruise missile ne batakomaawo nga kuliko amaato amalala agawerekera mu Persian Gulf. Ne tulaba aircraft carrier 2 ne bazingiza submarine bagireeta tebidde ng'eri waggulu nga buli omu agiraba. USS Nimitz eri wali eri mu Somalia okusala obusazi okujja wali eyita mu Arabian Sea n'esala paka mu Strait of Hormuz. Baba bayingidde ku ggwanga lya Iran tekibatwalira na lunaku. Baba basembedde dda bali ready mu mbeera bwetyo. Tulaba nga November 17 waliwo ekiwandiiko era ekyafulumizibwa ekiyitibwa Amid Electoral Cop Plot Trump Threatens Catastrophic War on Iran. November 17 ekiwandiiko ekyo nga kigamba masekati ga okola ku bulonzi Trump atiisa olutalo olw'ettabu ku ggwanga erya Iran. Era mu kiwandiiko ekyo I quote article eri ku World Socialist website bateekako ne bagamba an attack on Iran and the inevitable Iranian retaliation with the potential deaths of large numbers of US troops would provide Trump with the pretext to impose martial law and refusing to surrender the White House. With the olonchino bakiwandika nga 17 December kyenkukotingira nagamba with the 62 days remaining before by then is 62 days before the scheduled presidential inauguration, the danger of such a provocation is ever present. Nagamba nti okulumba ku Iran ne watali kwewala okwesasuza kwa Iran, inevitable Iran retaliation nga bagirumbye nayo neekasuka kijja with the potential deaths of large numbers of nga waliwo obusobozi bw'ennamba ennyingi ez'okufa kw'amagye ga America kijja kuwa Trump n'olwekwaso okuteekawo martial law teeka ly'ekinamagye agaana okuwaayo White House. Ku biseera byo bawandikira 17 November bagamba nga wasigadde ennaku 62 nga tetunatuuka ku malayira ga president. Obuzibu bwe buti bukyaliwo era tebulina gye bulaga.
David Ignatius na concludinga mu kolomu ye ya Washington Post ng'agamba Trump won't succeed in subverting the constitution, but he can do enormous dangers over the next weeks. Trump ayinza obutawangula mu kugezaako kudibagana kukyusa constitution ebyo gikwatako, naye asobola okukola obuzibu obw'amaanyi mu wiiki eziddako. Era nagamba the solution is for Republicans to go the White House and tell its presidents this must stop. But Republican, the solution yaliwo genda mu White House, the one I call the devil's house, bagambe president waabwe kino kirina okuyimirira. CNN alipooti yaayo negamba nti waliwo okweraliikirira okweyongedde okukula naddala mu magye. Ekisuubirizibwa Trump kyayinza okukola mu wiiki ezibulako nga tanava mu yafeesi. Ne bagamba olowooza President Trump oda ze zijja kukolebwa ng'azirangira ani? Ne bagamba ekisuubirizibwa military strikes ku ggwanga erya Iran, era ajja kuba adrowinga military mu kaweefube oku overthrowinga election results. Eyo neba Cable News Network awona Trump abayita fake news. Bwetwekenneenya kuba active duty senior officers abatayogedde wano manya gaabwe baripotinze ku mbeera ebyokuba nga bali mu kukola list ey'ebikolwa Trump byasobola okukola mu mwezi ogujja, nga mwe mulina okugoba ba officers ab'oku ntikko naddala ba personnel abatali mu uniform, abatali bakinamagye, kuba abali uniformed personnel batera okugaana order. Batuuka ne bagambye sijja gikola order, constitution yange tenzikiriza kikola. Naye ow'amagye president walagira aba commander in chief olina kugamba bugambi yesisa n'osumulula n'okuba bukubi. Kati batusuubiza kirabika abatali mu uniform bonna ayinza okubagoba. Kyenagambye China apromotinze ababe asudde kiri okutwala omunaku alinga oba diverting America etunulire ye ng'amanyi America tesobola mweŋŋanga biri awo, oba alinga akimanya America yagala genda mu Iran ye yeetegeka okutwala Taiwan, kati atabesinga awo America bagineutralizing eyo. Embeera mbi nnyo. Ripooti eraga General James McCoville ono ye Army Chief of Staff ewamu ne Ryan McCarthy oyo ye appointed Army Secretary wa Trump balangiridde ne bagamba tetwandiyeetaaze magye kuyingira mu kusalawo bivudde mu kalulu k'Abamerika, tetwetaaga mu nkola bwetyo. Nkola bwetyo tebajja bukola ku. Ne tulaba wano CNN ba officers bangi abalala byavuddeko nga excitinga eba interviewinga nga bagamba nti mu kaseera akasembayo ak'ekisanja kye singa Trump awa orders bwe zityo ekikulu kijja kuba we ziba ziri determined okuba lego, bwe ziba teziri lego nga tezikirizibwa era nga president tasobola talking out potential illegal orders, kiyinza okuleeta ebibuuzo ebizibu ku ba senior military leaders kye balina okukolako. Balina determining oba ziri lego, bwe ziba lego kitegeeza ziva mu kamwa ke. Kyokka president tasobola ku talking out okuba ne potential illegal orders mu magye gaabwe.
z'abayogedde commander in chief zibalego. Bill Clinton ono Republican naye tawagira Trump yavuddeyo n'ategeeza ba military officials mu Pentagon bali mo alarmed nga bwe baali wiiki eziiseewo emabega mu kaseera bwe bagoba Mike Esper, kati ate bali mu ntiisa za waggulu kulu empya ey'abo abakolera ku yesisa ebya Trump abali mu bifo ebyandibadde ebyaba civilian bayinza ogendera orders eza above ne bakola ebikolwa webiti era bali mugezaako okufiguringa out mu coordination n'abantu abali mu White House ebintu balina kubikola batya birina kuhappeninga bitya era saawa 7 kati top brass etudde mu Pentagon badiscassinga tusuubirayo orders eziri strange zagenda okusindikira amagye ayinza okuziwa amagye okusinziira ku declaration ya Army Chief of Staff ne Secretary nti amagye tegajja kudetermininga outcome ez'abantu mu kulonda. Washington Post egamba Abamerika basobola oku appreciatinga statements zino ne babeera nga tebawulira ntiisa nga gye babaddeko ekyamagye okuvaayo ne gabagamba tegajja kwenyigira mu kku bwetyo naye singa pulezidenti aba awadde order ebyo ebigambo byonna bimenyebwawo. Joint Chief of Staff ayinza okulaba ebigambo bya General Flynn nga agitations ez'okutiisa national stability oba cohesion oba disciplines eza amagye gennyini. Tewaliwo nsonga lwaki Frown teyemulugunyizibwako, naye yayitibwawo era naye alina contacts era mu magye mwabadde alina ba sympathizers mu bacops bagabana ideology yemu era oba ki bamala mu namba era nga organization yaabwe esobola okulunkingaku ku nkola eyo threshold eyinza okuyitibwako mu ggwanga erya America era military ku mu United States tekyali just imaginable era ganga eri Rio. Tukyagenda maaso kankomewo.
Mpola maaso tubadde tukyali mu Amerika nga gye tuli mu kwekenneenya kuku eyinza okubaayo nkola bwetyo ey'enjawulo era yonna esuubirizibwa okuva ku ba Newsweek mu ggwanga erya Amerika balina nabo article gye bafulumizza emanyikiddwa nga Donald Trump's martial law talk has military on red alert. Donald Trump's martial law talk has military on red alert. Gino mikutu gya mu Amerika si gya mu kabundeire bali mu kutulaga embeera nga nabo bwe bagirabamu eri ewaabwe era nga veteran military affairs guy oyo akwasaganya ensonga z'aba veteran abazirwanako William Akin na reportinga nti ranking officers have discussed what they would do if the president declares martial law. Ba officer abokuntiko bali mu kudiscussinga kiki kye bagenda okukola era bakiteesezzaako singa president alagira martial law mu ggwanga erya Amerika. Martial law ku kyekigambo kati ekiri ku mumwa era commands ez'amagye abali responsible mu Washington ndi mu Newsweek and the military commands responsible for Washington DC are engaged in secret contingency planning in case the armed forces are called up to maintain or restore civil order during the inauguration and transition period. Nteera commands ezikwasaganya ez'amagye ezikwasaganya Washington bali mu planning eya contingency plan zibeetaaga mu nkukutu kyekyetaaga okwasaganya singa amagye gayitibwa okomyawo civil order mu biseera by'amalayira oba ebiseera by'okusatifyinga omukulu ono. Era ku nsonga eno boogera ba senior officers
bo bagamba nti Atkin agambye the senior officers abamu instead bagamba tebajja kwegatta ku overturning elections kyebali worried nti amagye gayinza ogetinga sacked baofisa abo abayinza obutakkiriziganya bayinza okubeera sacked mu crisis eya Trump eno naddala president ateeka sitaani agezaako okulalinga private militia obubondo bw'amagye obw'abalwanyi obuli private waliwo ne pro-Trump paramilitaries bwe bali abalwanyi ne tutakomaawo Abamerika bonna balina emundu abasinga kati oyinza okulaba mu masekati g'amagye n'abantu okwekuba ate bamanyi ozikuba nabo Trump alinga eggwanga ayagala olireka nga liri mu kasambatuko kyemwagalira ekyo. That's why I love that man. Kyemwagalira ekyo. Officer okuva mu Northern Command, Northcom, yabuddeyo n'agamba yali confident by uniformed military men in leadership. Emitwe gyabwe gibeere screwed nga giri right. Kuba presidency eyinza okuddako eri unprecedented. Era ebivaamu biyinza obutakoma babeere nga beesootinga mu kyetaaga nga balifalinga ku statements ezakolebwa Trump mu mwezi gw'okusatu bwe yagamba nti ayina olukusa okukola ebintu ebingi abantu bye batamanyi nako. Omukulu Akin wa Veteran Affairs n'alipotinga nti mu nkola bw'etyo mu kudikiralinga emergency ku coronavirus Trump bamu briefinga National Security Team ye nga bali ku range emu gye beetaaga okukola biki ebigira bwe bityo n'agamba sijja kuggalawo naye nga bamugambye gira bwoti order this and this Trump n'agaana Abamerika ne batandika okufa ba advisor yabajemera mu nkola zonna era n'ebiseera bino atandise okukola military plans ziri secret okusuppressinga okuteekawo civil disturbances ne tuteerabira n'abantu ebeegugunga mu National Capital Region yawo yakola meeting ez'enjawulo n'asindikamu basojja okubakwasaganya ab'enjawulo ba private militia era ayina top secret continuity ku government plans yayina miso code nuclear football yagirina era nga kuno ayina ne tuzita PIADs oba PIAD Presidential Emergency Action Documents yazirina PIAD Presidential Emergency Action Documents asobola ozirambulula ezo bazidraftinga mu biseera bya Cold War ezisobola okuwa president okudikiralinga national emergency eri unlimited ekwata ku 50 states zonna America ne muziguyamu ne mu buzingo obulala bonna ne baziteekawo ne tutunuulira aba The Hill bali mu kugamba article yabwe yitibwa Trump's Final Days try to turn the military into a political pawn. Eno nayo website mikutu gy'abali ba strategist abali mu magye kati muno mwe tulaba yali under secretary of defense mu biseera bya George W. Bush ayitibwa Dov S. Zuckerheim n'alabula nti wadde senior military officers wadde bastatinze naye mbu tebajja ku interferinga mu elections Trump ajja kulonda invokinga Insurrection Act oba awe order endala eri less clearly illegal era ekyo kijja kuteeka amagye ku street oba ajja kudikiralinga nti kati agenda kuba Iran abantu baveeyo bagambe ffe tetwagala genda mu lutalo abaana baffe kubasindika mu ntalo eza Middle East webegugunga ng'amaze olangirira agenda kuba Iran
abantu bajja kwegugunga nga begugunga ku Bush nga bawakanya kyesindika amagye gaabwe mu Afghanistan ne mu Iraq ne bawakanya ne bakola bazitanga occupation Wall Street businesses zonna ne baziyiwa ne bakola kine n'abayisa bubi kiboko yakaba mu America tiya gas ono wa bbulu mwakamulaba America yamukozesanga mu biseera bya Bush nnyo nzukira ntubuze ekibuzo tusindikeyo African Union etasaba America from police brutality nga nawe bagamba neno wali brutality naffe katusindika aba baba kuba nnyo mu nkola bwetyo. Bwe twekenneenya Trump bitabo ki byabadde ng'asomamu White House omanyi n'agamba you are what you know, what you do and what you eat. Kati Trump biki byamanyi. His best book nga olaba Obama mu White House filimu ye gye yalaba nga bagita Homeland ya intelligence community eyo seri. Kati Obama abadde asoma nnyo akatabo akayitibwa 7 Days in May. Manya ono Trump 7 Days in May, best selling novel mu 1962 era kalaga military coup ng'ekoleddwa mu United States of America. Akatabaako era kamu influencinze nga nnyo ku bintu by'ekinamagye statements ezimu zakozesa owulira koti obubaka osomya akatabaako olaba nga statement zikwatagana eno kati kamuliko ku mutwe bwe kiba kitambu kirinnye 7 Days in May biseera bya Cold War 1962 kalaga military coup mu America nga bw'erina okukolebwa biki n'ebirala era nga military coup yakuwamba bukulembeze magye nga gegalina okukola. This time embeera eraga y'amagye nga president yagakozesa okukola coup ku basiviliani abaalonda. Kati ebyo nabo biteekawo olabira ddala nga gye bagenda mu maaso wayinza obutaba walambulukufu. Military one eri exalted eringa nga garanta eya democracy ne civilian control era ye testimony ey'okubanga gye bayita testimony of the disintegration of democratic forms n'amateeka mu ggwanga lya United States of America. Singa wabaawo impact eya olutalo lutakoma wabaawo ceaseless attacks okulumba okutayimirira ku democratic rights ewamu ne levels eziri unprecedented bakuba historical sites zaabwe n'ewalala nkola bwe zityo baba balina okujja. Ebya Trump ekigendererwa kye kya overthrowing constitution ya America era nga process gitulaba eringa egenda okubaawo singa eba n'atuuka if is crazy enough as I like him to be crazy tuyinza okulabako embeera nga era wano ebigambo bye emikutu gy'amawulire gimuwandiseeko nnyo bamuthreateninze waleetera amagye wagira ki ne bademocrats ku threats zayinza okuteekawo ne conspiracies eziri mu White House the Devil's House nkola bwetyo. Era ebiseera bino kikulaga ne motokeedi ye takyayitaayitamu nnyo the beast tekyatambula nnyo ebeerayo ku lweru abala mbeera kyekiddako. Biden ne ba Democrats balondawo ku ignoringa Trump ebyokugaana okuconsidinga nti akalulu baakamukuba era ne meetings ze eza White House ez'okudiscussinga ku nsonga ez'okuimposinga martial law
ng'asigadde mu office ebyo byonna tebaagala babi boycotting tebaagala manyi president walondebwa n'akukuba atandikanga okugira ne munyumya ne muteesa bring him to the White House articles zino mbadde ngeze bino saagala bino bigire njagala kuyisa lino etteeka wendirekawo njagala olinyo hamalingire ligire bintu ntuwe bityo Biden tagendangayo ku lweyo olunaku olwajjo Biden yawadde speech mwe yavuddeyo ne yeemulugunya akabondo akaabo abali mu gavumenti naddala mu Pentagon Trump bwe yateekayo era bataddewo roadblocks ku ttiimu ye tebafuna information gye beetaaga ku outgoing administration ku national security issues ono yalonda ttiimu ye gye yeetaaga nga Biden erina okugenda ne consulting mu Pentagon bagiteerawo roadblock ne babagaana okusala abayagala okukukuta ne babateeka ku mpingo mwagala kwatakinga Pentagon nkola bwetyo kati olabira ddala ng'ebikolwa by'omukulu ono woofiisi yamuwoomera nnyo si kumuwoomera nti lwa ssente kuba ssente azirina obwo obutwale 15 bwe bagaba obwa ddoola obu si busente ku Trump si ssente azirina obwo that is his salary scale $15 million emitwalo 150,000 nejjukira ezo tekuli ngoye byonna White House yegula mafuta biki byonna ne ttiimu ye yonna White House yejambaza ayakyasinze family nene mu White House ye ayagalayo power maanyi buyinza he wants to be a Caesar ayagala kuba Caesar munkola bwetyo kakyawulira okuwaayo obuyinza where is he going addawa business addeyo mu bya wrestling biki n'ebirala Mr. President ate ng'akimanyi era bamuteekako security service era teyeetalanga bw'ayagala naye wabaaye president yeetalanga bw'ayagala tujja genda eno tujja gira bwe tuti tujja kitegeera nja kuyitako mu biwandiiko bya Bohemians Club nekenenye bo bateesa lwakuba ate batuula mu July bani ba loyalists be nkola bwetyo abamubala kati tugenda mu window of confusion era nga tiimu ya Biden the transition team Pentagon eginyooma kuba appointees ba Trump be appointing baagala ku attemptinga bakyuse badde era mu steering they want to go in the cockpit bakole extra constitutional coup mu nkola eyo emabegawo Trump gwe bali baagala okukolako coup bamu impeach nze bakoze eki kati yayagala ogikola kati Democratic Party yeralikiridde si lwakuba nti ku exposinga na ku defeatinga conspiracies za Trump wabula ku preventing abantu masses enkuyanja ez'abantu okufuuka politically conscious ku buzibu era n'okuyingira mu struggle ey'okubanga balemesa Trump okukola embeera eno naye Abamerika tebalinga bannayuganda obagamba okugenda mu struggle n'emundu zivaayo ate nga bazirina ate obutale bwazo weebuli ziwakaddaala zeemufo zikajegere zekizza baba bajja zigula awo ke kaseera abasiba emigabo Wall Street business muteeke beti zammwe zinashidaka Dow Jones London Brent New York Light ezo zonna emigabo gijja bagigwa era obunakerera 6 musibe emigabo gyammwe nti businesses ne commodities zigenda kugwa mu America. That is a sure one.
nkuwadde sure bw'oba obitegeera if you a Wall Street guy ane business ebyo temubitegeera era ndooza bayisize ku mitwe Nasdaq, New York Light, London Brent, Nasdaq, Dow Jones. Kati Biden's wana succeedinga na occupying White House nga 2 January nga Pentagon yemu assurance n'obukulembeze obufuga awayinza okubasigaza abamu mu yafeesi, ayinza okubasigaza kubanga bano balina kukolera bali ku bya Trump naye kasita banaabiwakanye ne bagira ne basigalawo ne bagaana bwalayira ayina okubanga interests zaabwe kusigala mu office abasigaza kyokka ekyo kyennyini eba assault oba ovode bali eri ababo bolina okuleeta ba Democrats kagamba abasajja bali ne bakuyamba bagirira mu mbeera bweti ne bweti ne bweti naye n'obagira of course oba olina okubajjawo oba ne babeerawo kakabanga n'oba fayalinga n'ofukanga Trump ku nkola eyo kyesimanyi oba Biden ali ready okutuuka on that level tetujja batugoberera. We shall be following kikisinga obulungi radio zammwe muzirina n'amanda gammwe mugayina tujja kuba byonna tubijjayo wano nga bwe bitambula. Ndaba wano konvoyi z'Amerika bazikubye mu ggwanga erya Iraq, konvoyi bamaze zaataakinga ggwanga erya Iraq wano. Guno guba mulundi gwa kusatu nga konvoyi zaabwe zirumbibwa nga zikubwa mu Iraq. Bali mu province ey'omumaserengeta, province eyitibwa Al Diwania mu southern Iraq, bagikubye dda era nga konvoyi eno ekola ne International Coalition yatagetingiddwa ku Al Diwania International Road. Bom yabaluse mu kubo konvoyi mwebadde eyita motoka 2 ne zikubwa abaana ne bakasuka RPG. Emotoka endala yokusatu nayo ne bagisuna nevaako. Konvoyi endala nga wakayitawo eddakiika mbale mu kibuga ekya Samawa mu province eya Mutana nayo ne bagikuba. Kyokka kino kizza oluvannyuma lw'okulaga ne ku Lwokutaano konvoyi 4 ez'Abamerika zaakubwa mu province eya Bill ne zikubwa mu province eya Mutana ne province eya Al Diwania ne province eya Dahikwa. Eyo natujja kuba tubyekenneenya. Agambye ono omukulu ayinza n'okusaba bamukubire embassy ya Amerika nga satu agambe eyo Irani lemirunchewo Amerika awo eronchinge Irani ekuba abasirikale baabwe awo Amerika oli kastaleta Insurrection Act oba n'agira n'adeclaringawo abasigala ali mu yafeesi kuba olutalo luba ongoing. Kati tuli ku bizibu awo okubyekenneenya. Trump bangi batadde ku ntoli, empale zitandise okulebera ewamu. We might see nga Amerika yennyini yagyekubidde ddala ekigo, yagikubakuba dda mu COVID, yagikubye mu trade wars. China basinze company ezitudde. Kati miliritaliri ayinza okugireka ng'agikoze eki naye agigize. Kati tulinde assignment eyo oba agituukiriza era ne kibaawo ojja kuwulira enkoko ezimu ezijja ofuna genocide. Hello Grandmaster, thanks for teaching us. Did the King Nebuchadnezzar exist because during the quest for calculating the age of the earth, some bishops used his death according to their chloroform in print to say the earth was made on 22nd October 4004 BCE. A liberated Mutoro Atoro
Amoti Businje, Nebuchadnezzar never existed. Historically speaking, we don't see his statues. Abantu beddabo n'abali maite balekanga statues ne coins eziriko emitwe gyabwe bakabaka egibogerako. So we don't see any of those guys. Nga we can see a statue yabwe. Hey, Grandabot, why is police the most corrupt organization in Uganda? Boy, don't say it. Police is the most corrupt organization in Uganda. No. State House, the executive, has police sold our minerals. Police again na yewola mu World Bank esente ezinokola oluguudo neziba ngo tulabanga bakola northern bypass balina kola ngetwala 3 sente ne bazibako abazi bawola World Bank okujja nega atenga oluguudo kati ne baddamu olugaziya abagira tebakwatibwa okitegeera mu biseera bya COVID ani ya classifying $3 trillion. Did the police do that? We are speaking about real corruption. Police aliyesayininze ku ndagaano ezitunda ennyanja zaffe ze Uganda. No. Police yeeyiya wano mu byayo. But the real corruption go in State House. Wali awulidde ku polisi nti mu ofisi ya Gundi wano twawulira mu ofisi ya Prime Minister nga Mama Mbabazi akyaliwo billions and billions. How can they disappear nga balinamu ne kamera? Yes, bazinoonyaamu ki hard cash. Twalaba wano sente mu Bank of Uganda ng'erina deficit oba ya buwumbi 37 nga sente zo zaavaamu. Before bano babajenda nga babbyemu wano sente tebakwatibwa tebasiribwa beegabira nabo naye ziri mu campaign eri. And who used that money? Ani agenda n'ajjayo obujja? No, police is not corrupt. Obo kamutwalo gumu ebiri bwe bakujjako tebusudde ensi nga bali. Temuddamu nakyogera. Webale kutusomesa Grandabot ddala abasajja abo basobola okukuba Iran akadde kano serunkuuma njala ashe. Trump is very crazy. Naye olwo olutalo luba lw'amaanyi. About how many soldiers does the US have? 2.5 million soldiers. 2.5. Second, which part of years? Okay, does the soldiers undergo their US training year? Eba ya myezi 18, 18 months. Hello about their terrible diseases spreading by shaving blades in saloons, because I see people suffering from metastasis, cancer, behind the neck. Mostly those who finish their hair. Customers sterilizing, to sterilizer. They do. Budget jakwoli, ne jakwono. Kwoli, it has to be sterilized. Ngabola bechuma. Now wechikufumita. Also, you can get some tetanus. Echuma wechikufumita. Chikuletera okutana ne walala. Kati machine ne sala ne irate diba lya feri omutwe liri soft. Abo tuwe bali tusomesa naye njagala kusoya ekibuuzo. Mbuulira eddagala ery'ekifirika eriwonya omugongo. Weebale Kabaka w'abategevu Jebbi Busolo. Kati bw'oyagala nkugamba ebiri nti genda amazzi mangi mu mugongo nedda ssebo. Nkimanyi gy'oyagala okuba ng'ontwala munde eyo. Naye nze naggamba kimu, if you have serious back pain va ku bino ebyokugamba mugongo gunuma, genda weebake n'omusajja oba n'omukazi. Just get nagamba funa galiki
bukonekone n'entangawuzi obigatte wamu obikunye bibenga ebizaala oluzzi webake wansi omwana akuyiseeko mu mugongo abeere ng'akuyisaamu mpola bijja kuba bikufumita nga biyingira munda but they will help you. Grand Abbott, is it true that Museveni signed a deal to sell uranium to Iran? Amutembo Torish from Karugutu. Naraba Ahmadinejad we yajja wano baplanning enyumba zimulaba wansi wa J&M Hotel bwe bajja ezo enyumba enyingi yali program ya Iran nga bagamba if the Iranians we bajja mu Uganda they can sleep there naye nga bana Uganda basobola osiramu nga bapangisa then sente ezo ezibira nzirwaninga ku embassy ya Iran nkola bwetyo. Grandi Abbott webale kuguma ate ne taata okukugumya muzeeyi taku katumusabire nze Saalongo njala nasho muzeeyi nagambye talinayo okumpi na nakwana 40 days according to science kirungi naye abimanyi scientifically akimanyi naffe ffenna tukimanyi ne basisita bange bazedda ujjako babiri atanajja they know. So we shall just wait. Tulina tugamba amaliriza kuba ku notebook ye yali yampandikidde nangamba my battle is over kati olutalo lwe luweddeko kati nagamba gwe twala olulwo mu maaso osomesa abalala. So tekiriiko byakusaba byaki he has no year here on the planet ekyo tulina kyacceptinga nkola yona. Hello Abbott, what do you think about our black citizens in USA? Are they going to suffer? Definitely they have. If the state suffers, all of them suffer. Abbott ekirungi kati abamu bali nnyo ku drugs tebajja batwala nnyo mu magye okujjako olufuuka waludiwo awo babatwalayo by all means. Abbott webale programu bampitalake ombipingeko ku kasimu ako webale tujja kulaba lake nja kubipingako. Hello Abbott, what do you think? Muno twamumaze dda twamaliriza dda. Abbott jo tubaddamu bwe tutyo kulikayo kulika ekkubo mukadde waffe ali atya mpola mpola kambe mpulira ssebo Sanyu Rashid ekitumba webale naawe kubaako webale kubanga kuuli muganda wange. Abbott, what does red carpet on ceremonies mean? I'm MC Bernard in Busandama. Ali mugamba red carpet kitegeeza ki? Carpet eyo ogimu kuba tumanyi already danger red kyategeeza naye okugiteerawo ennyo ba guests bagiteerawo abantu be bagamba nti ab'ekitiibwa ekyawaggulu ennyo oba the most valuable abasenga ku mukolo ogwo oguba gugenda mu maaso mu bikujjuko gye baba bafuddewo nga baagala ogugira era maaka eyo eba ekutwala ku state ewali ki occasion era eyitibwako ba VIPs ba celebrities n'abalala ab'enjawulo. Era bwe tuddayo mu byafaayo red carpet ezo zawandikibwako mwaka gwa 458 era nga yasooka otambulibwako yayitibwako Agamemnon okuva mu Tunisia mu ntayo za Troy ng'akomyewo era ewandikibwako ayitibwa Aeschylus mu mwaka gwa 458 era alaga character ya Return from Troy ng'abuuzibwa mukyala we ayitibwa bamuyitanga Clytemnestra eyamuwa red path to walk on abeere ng'atambulirako ku nkola bwetyo era Agamemnon n'abeera nga ayogera ebigambo bino I am a mortal, I am a man,
I cannot tramp upon these tinted splendors without fear thrown in my path. Nkola bwetyo okudda emabega. Era nga tuziraba mu United States of America basooka gira olingirawo President James Monroe mu 1821. Weewatyo so bwezityo bwe zizze nga bazireeta kati okuzireeta ku Academy Awards mu 1961 naye nga basooka giteerawo agime muno nga bamugamba guli musajja atasaaga bonna bonna b'oyiseemu basandase oba sse you are a hero you walk on